Ssaabasajja Kabaka, Empologoma ya Buganda, Ssegwanga Ronald Mwenda Mutebi owookubiri, Asimye Nagalawo Ttabamiruka Wabakyala mu Buganda 2022 mu lubiri lwe olw'emmengo, era Asimye Ttabamiruka ono ategekebwenga mu lubiri olwo. Minisita waffe omukyala Prosperous Nankindu ategeezezza nti oluusi abakyala beesanga nga bakuŋŋaanidde mu hotel okutambuza emirimu gyabwe. Ne ndowooza nti abakyala banakazadde abayimirizaawo ensi yaffe basaana babe nga bakuŋŋaanira mu lubiri lw'emmengo. Njagala okuddamu nate okwebaza abakulembeze b'abakyala okuva mu bitundu bya Buganda eby'enjawulo olw'entegeka ennungi ey'ekitiibwa ate ey'essanyu gye tubaddemu olwaleero. Mwebale nnyo. Lukoma Nanta wetwa era asiimye emirimu egikolebwa abakulembeze n'ebina by'abakyala mu Buganda. Mu ngeri y'enjawulo n'asiima n'abagereka olw'akaweefube gw'abanzeewo okukyusa embeera z'abakyala mu Buganda ne Uganda yonna. Tubakulisa nnyo okutuuka ku Ttabamiruka w'abakyala ow'omwaka guno. Twebaza nnyo obukulembeze bw'abakyala abali mu nteekateeka z'omukolo guno. Era tusiime nnyo olw'okulonda emiramwa egigenderera okukyusa endowooza z'abakyala n'okwekulaakulanya mu mbeera ez'enjawulo. Twebaza nnyo n'abaami abeetabye mu ntegeka eno. Njagala okuyozaayoza n'abagereka olw'okukola ennyo okutumbula obulamu bw'omukyala mu Buganda. Twebaza ministry evunaanyizibwa ku nsonga z'abakyala awamu n'abakulembeze b'abakyala okuva mu bitundu bya Buganda eby'enjawulo olw'entegeka ennungi bw'eti. Alabye na Buganda Charles Peter Mayiga asabye abakyala obutagwamu maanyi mu kutumbula embeera zaabwe n'abakuutira okubeera ekitundu mu kutumbula ebyobulamu nga beeyuna amalwaliro. Abatesitesi baakoze bulungi okutuwa omulamu ogufa ku bulamu bw'abakyala. Omukyala omulamu yazaala omwana omulamu yasobola okulabirira abaana n'ab'omu maka ge. Okuzza Buganda ku ntikko tusaana okuba ne bannakazadde abagendera ku Kabaka byatulambikamu ku nsonga z'ebyobulamu ng'okwewala endwadde naddala obulwadde bw'emukenenya ate nga Kabaka ye munyenye mu kubulwanyisa obulabika nti bubadde busiigibwa nnyo abakyala. Kyokka era waliwo emikisa gy'obujjanjabi omuteregga gy'awadde bannakazadde ng'okujjanjaba obulwadde bw'okutonnya fistula. Omufumbo bwe yasiima ensimbi z'emisinde gy'amazaalibwa ge zigende mu kujjanjaba obulwadde obw'okutonnya kyayamba nnyo bannakazadde. Era abakazi bangi okuva mu Uganda yonna beeyunira nnyo eddwaliro ly'ekitovu lye twakolagana nalyo ku nsonga eyo. Ate nga bangi bannakazadde abalina ekizibu kino naddala abo abazaala nga bakyali mu myaka emito. N'abagereka Suvia Najinda asabye abakyala okwettanira ebina by'obwegasi era n'asaba ne gavumenti okufaayo okutuusa ebyobujjanjabi by'abakyala ku bbeeyi eya wansi ddala kubanga abakyala bangi batandise okwebalama amalwaliro olw'ebbeeyi olw'ebisale by'amalwaliro. Omulamwa gwa Ttabamiruka gw'omwaka guno gugamba nti omukyala omulamu obulungi gwe musingi gw'obuyiiya n'enkulaakulana eyannamaddala. Omulamwa guno gwoleka obwetaavu bw'omukyala okubeera omulamu ng'ensi bw'ebeera nga erina okufuna enkulaakulana eyannamaddala. Omukyala alina okubeera omulamu. Amawanga mu nsi yonna nga gayita mu kibiina ekya United Nations gaalambika nti ensi zonna zirina okulaba nti buli munnansi asobole okufuna ebyobulamu obulungi ku bbeeyi ensaamusaamu ate mu bwangu
gomwaka gwa 2023 tegunaba kutuuka. Abakyala tusaanidde okufaayo ennyo ku bulamu bwaffe. Kusookera ddala nga tulya bulungi ate nga tulya emmere esaanidde era nga tukola n'ejjuiro kye tuyita exercise. Ate era temwerabira kwekebeza ndwadde kubanga kisinga okulinda omubiri ne gunafuwa ate n'olyoka ogenda mu basawo. Saba minister wa Uganda Robin Anabanja Musafiri yebazizza n'abagereka olw'okufuba okukyusa embeera z'abakyala mu Buganda ng'ayita mu nteekateeka ng'ekisaakaate n'ebirala ebiyambye ennyo okukyusa embeera z'abantu. Njagala okusiima maama n'abagereka mu maaso g'abakyala bannaffe bonna bano abali wano. Emirimu gy'okoledde wano mingi nnyo. Nze mbadde nga munaye ndi eyo mbalibbali naye nga nkulaba era nga nkugoberera era njagala okusiima olw'okuzzaamu abakyala amaanyi mu ggwanga wano. Nze kindeese wano nange kubeerako kumpi naawe. Ate n'ekirala omukwano abakyala ge mubeera mu mpeereza nga nze n'emirimu ngitwalaganya neŋŋamba kanzije maama n'abagereka okimanyi nze prime minister asoose omukyala mu ggwanga lino. N'olw'ensonga eyo omulimu gwonna ogukwata ku mukyala njagala kudduka jambwa ntuuke. And therefore njagala okusiima okuviira ddala ku mirimu gye wakola mu kisaakaate ne gy'oyongera okukola. Ekisaakaate kituyambidde abaana n'empisa mu maka, ekyo kikulu nnyo. Abaana okubayigiriza skills ezibabeezaawo ze mbadde kufollowinga. Minisita w'ebyobulamu ebyenjigiriza ekikula ky'abantu ne woofiisi ya Nnaabagereka Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nakintu Kavuma yeeyanzizza beeno olw'okusoosowaza abakyala n'abawa ebifo eby'obuvunaanyizibwa era yeeyamye okukuuma obwesige obwamuweebwa mu buweereza bwe ng'ali wamu n'ebakulembeze banne abamukwasizaako. Ayi Ssaabasajja, twebaza olw'okuwa abakyala omukisa okuweereza ate ne twebaza n'obubaka bwe watuwadde wamu ne maama Nnaabagereka ne Katikkiro n'abantu abalala abatuwandiikidde mu magazine obubaka obw'enjawulo obw'okusomesa era obujja obutereevu mu mulamwa ogugamba nti omukyala omulamu omulungi gwe musingi gw'obuyiiya n'enkulaakulana. Mu basomesa ba leero Ssaabasajja, twafunye abasomesa abatuwadde ebiwandiiko mu magazine naye watulagira nga COVID ajja nti twetegereze ensonga ly'eddagala lyaffe ery'obutonde. Twasisinkana musajjawo David Ssenfuka, yatuwadde okusomesa kwa peji 3 mu magazine era awera nti ajja kujjanjaba abantu bo obutaddamu kulaba ku ndadde ya kansa ne sukaali. Omuteesiteesi omukulu Ministry y'ebyobulamu Dr. Diana Atwine asabye abakyala okufuba ennyo beekebeza endwadde enkambwe kibayamba okumanya ebatandikira singa bazizuula nga bukyali. Kye kimu ku bintu ebitukosezza mu ggwanga muno nti abakyala baffe bafa kansa ate nga tebandibadde nga bafa. Njagala kubeegayirira mwe abazze wano olwaleero nga tufunye omukisa wano olwaleero nti tuyige okwekebeza kati tugezaako okutwala services ezo ku General Hospital n'ogendayo ne bakola pap smear ne bakubuulira n'abaana wo ali bulungi oba aliko akazibu genda mu ddwaliro erisingako bakole test ezisingako wano tezetutalina. Bw'okebeza nga bukyali n'osanga nga n'abaana wo alinamu obulema bakulongoosa oba basalaako akatundu ne bakajjawo. Emirimu era okyasigala ng'okola tofaayo kubanga manye ekyo nakyo bagamba ate kaakati bannange ate kaakati ate munnange amaka banaaba tegafudde. Omukolo guno gwetabiddwako abalangira n'abambejja baminisita ba Buganda n'aba gavumenti ya wakati bajjajja abataka ab'obusolya abaka mu lukiiko lw'eggwanga olukulu abami ba Kabaka ku mitendera egy'enjawulo n'abantu kinnoomu.